mwebale kwe kuumira kumukutoka yagwana ni lifestyle amanyanze sega murishid ayo najja msinzi lokubera nga mugoberera mukora kya manyi nyo nyini dala oyita ku nambe ziri awansi akujanje babade ba houses precious sukari amanya agali bebuka nabasejja musaide singi tebitambula bulungi daga nyo lya abo ati no babwe gwanga alijja kubera nga likutuka ko katusoka tutunulire ezimu ku mbozi zigenda maso mu entertainment industry z'obadde wawuliddeko n'ezotannaba kuwulira kale mu mbeera bwetyo tujja tutandikirako obw'omuyimbi Karo Nantongo. Karo Nantongo ono yavuddeyo n'alaga nti nno ye anyumirwa nnyo okubeera n'emikwano emisajja than emikwano emikyala. Kale mu mbeera bwetyo awadde ensonga ze agambye nti nno bobera na mikwano gyo nga basajja bazibira ebyama tebalina lugambo n'oba oyina ky'omugambye asobola okukisiriikirira naye ng'ate ye omukyala munnange olubaako ky'omusiinyako ng'alaba oli mu mbeera mbi lye libeera essanyu lye era ddakiika emu bbiri ssatu oba amaze dda obiwulira ku mulirwano ate ebimu ayogera babiri. So bino abyogedde wabadde ne Ruth Kalibala. Naberako n'abantu ne bankola ebintu bisaategeera kati kiyitibwa bakazi ate nnyo bo mbabeera wano as in girlfriends mbabeera sirina n'ogu ba mulayiti yaffe sirina n'ogu nina basajja mikwano gyange bajagala nnyo bakyali bategeera nnyo singa abakyala tetutegeera bakyala omu ebyama byona bi obusanga ku room street tugambye abafuna ssanyu okuba nti nekifo ky'omugambi abakyala baagala nnyo nga tugudde baagala nnyo ngo togenda maso ogenda wansi kati omuwa ebintu byona omugambe kitu nabisazanguza obisange naye omusajja womugambe ekyo kizibu nnyo nga mukwano gwo ogisanga ng'akinyumiza naye omuwala ye embeera ya Catherine Kusasira agenza akuba ku matu yatwalibwa ebweru w'eggwanga oluvannyuma lw'okufuna attack yafuna obukosefu ku mutima gwe kino nonono nga kigambibwa okuba nti nno omutima gwe gwali gwetoloddwa amasavu mangi n'aziira era n'abeera ni conscious kukanyanga bamuddusizza ebweru w'eggwanga kale leero we bukeeredde nga muli agavaayo galaga nti ono agenda akuba ku matu maama Kabina Catherine Kusasira mukyala Serugga mu mbeera nga mwali ndowooza katusuubire nti nno ebya biwuzi z'eddwaliro bajja sobola bihandolinga kubanga omuntu kasafuluma ebweru w'eggwanga tutera obbawulira nti mu nsondere ziganye bannange mungattireko katusaba ono bibeere nga byonna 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 bajja sobola okubikwasaganya. Zari Hassan oluvannyuma lwa wiikisi nga bbiri amawulire gabadde gagenda maaso n'okubanga agafuluma galaga nti bano ababiri bandibanga baayawukana Zari ne Shakib. Shakib yavaayo n'akola interview ne blog omu era ng'ono yagenda ddala mu maaso n'okubeera nga abaako byayogera ku nsisinkano gye basinkanamu Zuchu, Diamond, Zari, Kyokosa ne Shakib. So galaga nti bano bayinza obba ekyabaleetera okufunamu obutakkaanya n'ekirala abamu ne balowooza nti nno Zari yandiddayo ewa Diamond Platinums. Mu mbeera bwetyo era ne gongera okufuluma ne galaga nti nno Zuchu ne Diamond tebazikwasa ennaku zino eno bandibanga bafunyeemu obutakkaanya kati Zari ayongedde okusirisa abalabe be n'abo babadde bamwogerera bye basanze wagi yagenze maaso n'okubeera nga afulumya ebifaananyi ng'ali ne Shakib olwo ono yagenze maaso n'okubeera nga postinga n'alaga nti nno ye mukyala eyeekolera era asobodde okubeera nga atravelinga business class okakana ng'ali awo a Dubai era nno gye bagenda ddala n'okubeera nga beeyongerayo okukola umula mu ggwanga erya Saudi Arabia. Umula eno munnange gy'osookerako ddala okukola bw'oba ogenda okukola ijja. Shakib musajja muisiramu, Zari Hassan naye mukyala muisiramu, oli ndowooza aba aluubirirwa kufuuka ajati ate ono aba agenda kufuuka aji. Umura teriiko kkomo osobola ojjukola wonawona weoyagalidde kasowulira nga mu butuufu oyagala kwenenya eri ebibi by'omanyi ne by'otamanyi bw'ogendayo oba weetukuza kiri gy'oli gube na benna omusiraamu ali eyo. So bano balina mukoka sente era balagidde ddala nga bali bonna
kati ebibadde bifuluma mwa abamanyi bano bakyali bonna byebyo nze sega wa Murshid naye katusubira nti maaso eyo n'olubuto tujja lulabako ate osanga anaazaalira munne omwana Zari alina abaana bataano babiri ba Diamond basatu ba Evan semwanga.